Bakuyitaani n'amanda ate gwe taata gwani mukalazi. Buli lunaku mujja muno ne mutyaba enku buli lunaku. Ani yagisimba emiti gino? Ani ani amanya bamuyitaani? Kakiika ye yasimba emiti eh? Kwe mujja ne mujja enku buli lunaku. Kale kale mwebale, mugende mufumbise mbeere bulungi. Kale kati bannange, kino ekikolwa bweriba ejjana ennemye olw'ekintu ekirala kyonna, Mungu ejjana ajja kugimpeera mu kintu kye bayita okwagala obutonde, kubanga ekintu ekikwatagana n'okusimbira abantu ekisiikirize, n'ova ku kisiikirize n'ogenda mu kufunira abantu ekintu ekisinga obukulu. Bannange, oluku oluku kintu kikulu nnyo, oluku kintu kikulu nnyo. Olwaleero kati wano waka, naye abaana baabo bababuulidde nti buli lunaku bajja, ate abo baawa, naye n'abantu abakulu baabakulu bwe bandabawo oluusi beetooloola naye buli lunaku wano waka wange gino emiti giigino nagisimba, gino gya myaka 14. Guno muti muzaalirwana, baguyita musizi. Eka ziri 20 wano, ne weefiiriza n'oziwaayo n'osimba okuuma obutonde, naye n'otakoma ku butonde bwokka, n'ofunira n'ensi yo n'abaana b'ensi yo ekintu ekyokukola. Enku bwe ntambula eyo yonna mu bibira byange, biri ebibira byo biriko maaso, mpita ku baana ng'abaana batyaba enku. Abamu bazityabira mu mbeera eri very risky. Gino nno balinda bambi ne bugwa wansi, naye abamu balinnya waggulu okusobola okufunayo enku. Ensi etabuse bannange. Nze nkimanyi nti ebintu ebirala byonna byonna bwe biriba bigaanye okuneeyimirira eri omutonzi waffe, ekyokuyamba abaana abato, kubanga mwana wattu abantu abakulu bo bajja, ate abakulu bo bajja kutikka ku booda bagende batunde, naye basindika baana bato. Naye tunuulira abaana abato abo, tekuliika ntya n'omu, kuba bamanyi nti Kakiika taata waffe, jjajja waffe yatusimbira ekibira, kubanga kino ekitundu kirimu abantu bangi naye tebalina nku. Mukama Katonda atusaasire ffenna abasobodde okufuna obusobozi. Mu projects zaffe zonna ze tukola, tukolengamu projects eziyamba abantu. Bannange, emiti gino girina ekyokulabirako. Emiti ngiwadde, enku nziwadde ebitongole n'ebya gavumenti. Poliisi zonna zonna eziri mu kitundu kino, buli nkulu eziggwawo bagamba bugambi n'entikka obumotoka ne batwala. Amasomero gonna ag'enzikiriza zonna ntikka butisi n'embawa. Buli muntu afiirwa, oba lumbe oba dduwa, oba nkikkiririzaamu oba sikikkiririzaamu, buli muntu ali sure nti bwe tunaabikira Kakiika enku ez'okufumba ku lumbe, kati wali amaka gange wonna enku zijjudde, ne ku faamu yange enku zijjudde. Ntema loole na loole ne nteeka awo, kubanga abantu baffe mbamanyi nti emmere musobola okugenda ne mugula akawunga, naye tolinawo ojja kifumbisibwa. Banaaleeta gaasi mu kyalo, amanda ge banaasobola? Ntema emiti ne ngiteeka awo nga ngiteereddewo kugabirira bantu baffe. Mukama Katonda bannange atuyambe. Buli muntu yenna yenna akola, abazimba ebizimbe mwebale, muzimba abantu ne basulamu. Abakola bizinesi endala zonna mwebale, zituyamba otuleetera sukaali ne zituleetera ebintu byonna bye tukozesa. Naye mu maali yo noonyaayo ekintu ky'owulira ky'ogamba nti ekyo nakikola kindeetera emmaali, naye kigasa n'abantu baffe. Bano abaana be mulabye n'abalala bonna mujja balaba, n'abalala n'abalala, buli wamu wonna wonna waba wajjudde abaana. Abasinga ebibira byammwe mugenda bisimba eyo mu mabira ga gavumenti etali bantu. Nze Muhammad Kakika nasalawo mu kitundu ky'ewaffe mu ggombolola bbiri ne tawuni kanso emu ne ŋŋenda nga nsimbamu ebibira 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 19 era kumpi abantu 330,000 tekuli abali mu kitundu kino mu Nakifuma County tekuliiko agamba nti aha nze sigendangako okukima luku wa Muhammad Kakikka mu kibira. Bwe nsala emiti gyange benguziza sibakkiriza kutwala busanso, mbugabira bantu. Ŋŋenda ne balangirira ku bizindaalo nti abantu mujje mukime enku, sibagobaganya. Bannange, buli pulojekiti yo gy'okola kola ezireeta ssente, naye kolayo n'eyo gy'oligamba gy'olyanjulira eri Katonda nti Katonda wange nakola ekintu kino si lwakwekkusa bwekkusa naye n'okuyamba abantu. Lengera abaana abato, naddala abaana abato be basinga okunsanyusa, kubanga bwe baba bagenda oluusi mbasibirirayo n'eza swiiti, era nze sirina wempita obwana bwonna ne butaggwayo bwonna ku luguudo. Omuntu omukulu bw'omuwa enkya akwefuulira n'akwogerera kino, naye abaana abato bammanyi, sijja kulyogera erinnya lye bampita, naye bwonna bwonna oba ne bwe kaba kasitudde eggama yaako nga kanywa nga mpitawo nvuga akagaali kange, buli kaana kassa ekikopo kyako ne keesika ku maama waako koogere erinnya lyange, kubanga bumanyi nti nno mbwagala era mbuwa nnyo ekintu kye businga okwetaaga.